urugu banyumiza Sheikh yamwogerako Sheikh Salim hafidhahullah yagamba nti muvubuka myaka 17 yalina maama we naye nga maama we mukazi wattu baawe yafa agenda n'ateekanya n'anoonya ssente n'akoma we waka naye ono muvubuka nga mmanyi kyakola maama we bw'akomawo nga alina obudagala bwamulunga mu byokunywa tuli ffenna alina obudagala bwakola ki bwamulunga mu byokunywa maama bwava gyavudde n'anywa kazi wattu akwewa amala okunywa ng'agenda yeebaka kati lino livubuka libeera mu ddiino nga liraba tv saawa nga 8 eyo 9 nga lizuukuka nga ligera lisubira ku maama waalyo tuli ffenna saa 8 9 eyo nga lizuukuka libeera mu tv eyo ku ddiiro 8 9 kati addagala kati leka likoze eki limukozeeko wallahi nga ligenda limusobyako lyakikolera okumala ebbanga bukera ku makya mama bakamutema nti munange oli lubuto gamba yi bawe wange yafa olubuto nalugyewo n'agenda mu ddwaliro eryasooka ne bamukebera namugamba you pregnant mama oli lubuto allahu akbar mama n'agamba nedda bireka ebyuma si byagwe tebirikkiriya n'agenda mu ddwaliro eryokumeka eryokubiri namugamba mama you pregnant agenda mu ddwaliro eryokumeka eryokusatu bakamutima maama oli luki wallahi n'akaaba amaziga mukazi wattu n'agamba ddala mu butuufu sirina musajjaka mbeerawo na mutabani wange olubuto nalufunye ntya kati kyava afuna amugamba naye ewaka obeerawo naani mbeerawo ne mutabani wange alina emyaka emeka nti alina emyaka 17 bamugamba bulabika olubuto lwa mutabani woolwo maama alaba nga tekisoboka olwa mutano mukola ki omuntu usaako ekyobupumbavu ekifaanaganako bwe kityo kakati maama kyeyakola ku olwo bamugamba nti oba ebyokunywa bino byakoyo birimu byateekamu eddagala kubanga ajja gy'oli nga tokola ki nga toliiko oli off munaye tabani nga litabula ku olwo nga litabula nga lirungaako okunywa kaalyo nga lireetera maama waalyo nga ligenda mu ddiiro nga lireba firimu ligera essaawa zaali entuufu ziri eri 7-8 likole ki likomewo wallahi lijja maama kwolwo teyeebaka yapretendinga nga akoze eki ng'eyeebase ne lijja sheekhi nelitandika okumwambula nelitandika emikolo gyalyo maama awulira teyeebaseko yagaakandabe ku luno wallahi ng'awulira teyeebaka sheekhi lijja litandika nga litandika maama aliwulira kanaye ddala mu butuufu baŋŋamba nti mutabani wange kati kandabe yakola ki ddala mu butuufu ye mutabani wange wallahi maama agenda okuzuuka bwati okanula amaaso bwati nga ddala mu butuufu ani mutabani we kyeyakola n'amukwata amalaka bwati n'amutugga paka bwe yamutta bwe yamala okumutta naye neyetta yene ensi mutuwangalira abala tubadde mu covid wano omulenzi n'afunisa sista oluki olubuto mwe mulowooza nti mali hikima Allah subhanahu wa ta'ala ogamba nti bannange twawula abaana nga bakoze eki twawula ebisengeseeka twali nsonga lwaki abaana nga bakoze seeka omuwala asula n'omulenzi ku ddeeka yeemu bali mu ruumu yeemu baawule sheekhi nga Allah subhanahu wa ta'ala bakola ki batugamba sheekhe